Omwaka gwali gwa 1964 omwami Yohana n'omukyala mu kiseera ekyo bamirundi ne baleeta omwana ku nsi eyafuuka ensonga era ng'omwana oyo yatumibwa amannya aga Joseph Amirundi Atamale. Bw'obalamu okuva ku mwaka ogwo gwa 1964 paka wano we tuli akitegeeza nti omwana yaleetebwa emyaka enkaaga egiyise ate Mukama amuyise amwegatteko. Atusanyise okubalaba abalabi baffe abasoo TV atulimu Anvioid Experience program etubatuusizaako ensi nga bw'etambula. Ankugambye nti omwana wa Yohana Mirundi yazaalibwa mu bitundu ebyo ebyekyotera mu biseera ebyo yali disitulikiti ey'e Rakai bwe mbasa erabidde. Oboolyawo yali ekyalina Masaka nga tebannagitematema. Omwana Mirundi yaleetebwa mu bulamu bw'ensi eno mu mwaka ogwo. Mukama amuwangaazizza emyaka nkaaga era akoleddemu ebirungi bingi. Atusanyuse okubasisinkana omulundi ogwokubiri Anvioid Experience ye program mwoli Robert Mutebi nannyini field ndi wano mu maka agatamale Mirundi kati omugenzi eyavudde mu bulamu bw'ensi eno mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero era nga enteekateeka ez'okumusiibula oyinza okugamba nti zitandise mu butongole naye nga enkola yaffe bw'eri atugenda kutambuza essaawa yonna nga tuyogerako kkone bantu abamanyi Mirundi Tamale asaako okuwa ku byafaayo bye. Gano kwe tuli ge gamu ku maka ge wano we tuli ezana era we yava okugenda mu ddwaliro ekisubi okujjanjabibwa ensi yalowooza nti nga bulijjo era ng'obulwadde bwe bubadde bumutawaanya okumala akabanga Tamale Mirundi anaakomawo. Mawulire ge bafunye mu kiro ekikeesezza olwaleero nti taata yava wano agende afuna obujjanjabi nga bwe kibadde kibeera ate si wakudda nga mulamu. Bwe banaaba mukomezaawo wano bajja kumuzzanga takyali mu mukka. Ensi bwetyo bwekeredde mu kiyongobero wamu n'amaziga mu ggwanga Uganda mwe tuli ku ssaawa zino wakati mu mbeera ez'amaziga agajjudde buli wamu. Tusanyusa okubasisinkana tugenda nga bwe nkutegeezezza akubaako abantu ab'enjawulo betusisinkana atujja kubaako abantu ab'enjawulo betuwogera nabo naye nga wano nga bwe nkugambye nti Mirundi eyafuuka ow'ensonga wano we yava okugenda okujjanjabibwa kaakati ate basobodde kubanga abamukomyawo akugwagenda maaso n'okubanga otulaba ssaawa zino nga bwe nkutegeezezza nti nja kwogerako kko n'abantu ab'enjawulo. Nsonyisa okusisinkana wadde si birungi naye nga tugume buli omu agumye munne. Tuli ku Sauti TV. Sauti TV kitalo nnyo Makindye Ssaabagabo tufiiriddwa nnyo mutuuze munnaffe munnamawulire munnabyabufuzi amannya Lutayakurama mwana wa Ssaabagabo. Tuli mu nnaku olw'amawulire ago ge tufunye ag'ennaku kubanga Tamale Mirundi fenga bannabyabufuzi abato fenga bannassaabagabo tufiiriddwa nnyo kubanga tubadde tulina information gye tufuna nga tetulina walala we tulowooza wetugenda gifuna nga Tamale Mirundi gy'abadde atuwa. Ate ffe tumufunyemu nnyo ng'abaana abavubuka abakola kubanga y'omuntu gwe tulabye nti abadde aw'ekitiibwa Mukama we. Weewaawo ng'asobola okuvuluga omulala yenna naye Mukama we ng'asigala ki Mukama we amwogerako bulungi akola ki kale kwegamba naye ekitundu kyaffe kino zana abadde akikolera ebintu bingi Tamale Mirundi nga buli kimu ekigwawo getting involved abeerawo okulaba nti ayambako ekitundu. So tufiiriddwa nnyo nga Makindye Ssaabagabo naye tusaba Mukama Katonda atugumye ne famire ye naye agigumye wekityo Mukama wange. Atweyanziza nnyo tweyanzege abatulaba ku Sauti TV Tamale yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Tamale obadde omumanyi akwatirwa muzinda amannya nakyaze Saala kansala w'ekitundu kino ekya Kirimannyaga omubadde omutuuze wange Tamale Mirundi. Kitalo nnyo kitalo ddala kitalo tufiiriddwa omuntu abadde omuntu ow'enkizo omuntu ateerya ntama Tamale nga buli kintu akikola nga bw'omuwulira nti Tamale
Banange tulina enyike y'amaanyi nnyo okuviirwako omuntu ng'oyera ekyalo kyange ekyakirimanyaga. Kifiiriddwa nnyo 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 nnyo. Wabula tusaasira ab'enganda, abako n'ab'emikwano olw'okuviirwako omuntu waffe oyo Tamale Mirundi. Era tusaba Mukama amuwummuze ekisa era amulamuze byonna ebyamusobako. Atuli ku Anniversary Experience kugwagenda maaso n'okutulaba. Gwe twogerako kati nga mugenzi Tamale Mirundi tulina abantu abamulabyeko era ate abamumanyiiko mu mbeera emu oba endala we tutandikidde pulogulaamu ey'olunaku olwaleero. Nga bitalo kitalo nnyo ssebo, kitalo nnyo ssebo ekya mwami Tamale. Obadde omumanyi ng'omuntu? Nabadde taata waffe ku kyalo kyonna. Abadde taata waffe, adde mukwano gwaffe, mbadde mumanyi ng'omuntu. Biki by'oyinza okujjukira ku Tamale Mirundi? Byensinga okujjukira ku taata Tamale, abaana, Katonda. Kiddemu ekyo? Abaana Katonda yayigiriza abaana abwogerera buli kadde. Yes. Tamale di adi. Ekyo nno abantu kati bayinza kiwulira mulundi gusooka okuva gy'oli. Mbadde nfollowinga nnyo Tamale ku social media. Manyi nze nyumirwa nnyo ebinkwatako ebitankwatako, sikola ki, sibiwuliriza nga ngoberera nnyo biki byayogerera ekereziya. Talina kibi kye yali ayogedde ku ekereziya, tekiriiyo. Era okulaga nti teri kibi kye yali ayogedde ku ekereziya kyaba mukyala we mukazi munaffe mu ekereziya, mukazi muweereza, akulembera ku lukiiko lw'ekisomesa kyaffe ekitwala ekisomesa kino, bakiyita St. Matthew Mulumba Lufukasa Parish nga iwa Caritas. Omwana we omuwala Nantongo Teddy yenna abafumbo ku kisomesa kyaffe era ekya St. Matthew Mulumba. Omwana we Dr. Gilbert Bukenya y'omu ku bakulembeze mu bitongole bya kereziya eby'abavubuka. Atali oli gwe tumanyi? Oli simumanyi, muwulira buulizi nze naye ngamba former vice president. Nedda ssebo, ono Dr. Tamale Gilbert. Oli professor. Ndowooza oyo ye y'omu ku bakulembera ekitongole ky'abavubuka mu kereziya yaffe ya St. Matthew Mulumba. Muwala we Maria Namuli muyimbi mu kwaya y'abavubuka. So omulimu gw'okugonjola abaana mu Katonda yagukola. Ye ng'omuntu adde ayinza okuba nga abadde tajja mu ekereziya, naye at least yagonjola abaana. Ate naye yakuba nti abadde tajja mu ekereziya, naye omutima omukristo abadde agulina ddala nnyo nnyo nnyo. Ku kitundu kuno omulabiddeko bbanga ki? Era abadde yeeyisa atya mu kitundu? Mwami Tamale talina mutawaana ku muntu yenna. Waffe ebiseera byaffe ebisinga wano tubadde tujjawo ku mikolo, tegeka emikolo gy'abaana, abaana babatikkira. Omusajja ali ize talina buzibu. Ye musajja gw'osanga n'omubuuza n'akuddamu bulungi. Tabadde na buzibu Tamale, tabadde na buzibu. Tabadde na buzibu Tamale, tabadde na buzibu. Tulimu Anniversary Experience kumwa bagenda maaso n'okutulaba. Tutuusaako abantu ab'enjawulo abalina kye bamanyi ku Tamale Mirundi nga bamwogerako. Abantu ab'enjawulo abalina kye bamanyi ku Tamale Mirundi abetukutuusaako. Tugenda kuba nga twogerako ko ne ssentebe wano w'ekitundu, ssentebe waali wano namulengeddeko ko ate naye kigambo kimu bibiri ku byamanyi ku Tamale Mirundi. Oboolyawo n'enteekateeka eyinza okuba nga etandise ey'okubanga siibula mugenzi Tamale Mirundi, naye nga tulimu Anniversary Experience kugwe agenda maaso n'okubanga otulaba saawa zino. Kiya tusanise okusinkana ofiiriddwa emu ku mpagi ku kyalo kyo mu Tamale Mirundi. Kikyo yinza okumwogerako?
Monty Mali Mirundi, it's so good. Elinarian Ze Kayondo, Maiko, Genza, Monty Mali Mirundi, Avade Mizade Wange, Ade Mukurembeze Wange, Kuwanga, Yomuku, Venasoka, Okuete Gerizanga, Rikukurembeze, Goa Maulide, Kumuruka Guabuna Moya. Atera mwanita malaba di mkule mbeze, mwitebe inja ulo, wakati mkulambi kwa muntu, owa wansi, owa makati, no owa wagurunga tatia kukuga ama chichi, chimuli kumutima, mkulunji, ne mububi. Elanga wubo chitegede, wetereza, wubanga to chitegede, natonja kwetereza. Achie mwanita malaba di mkule mbeze, mtuze, wana ya mazaka wanga anga alumi ziwa, otambu deko na imu buluwade? Mwanita malaba, okutambula n'omuntu mbulwadde kizibu okutaputa naye era okuleka okuwuliziganya naye ng'omuntu oba n'okumulambula naye ng'era bwali VIP kisinziira emitendera gy'osobola okumulambuliramu naye nze ng'omuntu mbadde nfuna omwaganya okwogera naye wasemba ddi okumuwulizaako mwamutamale nasembye okumuwuliza okuva mu bafamire ye olunaku lwajjo naye ng'embeera teyabadde nnungi kale embeera nebanga bwete bwe yatutuuseeko essaawa ez'akawungeezi nga bugenze ne tufunanga amawulire olwaleero ag'ekitalo akyemani oyinza okuba nga owuliddekokko oba otegeddekokko ku nteekateeka bwe ziyinza okuba wadde zikyali tentative oyinako ky'oyinza okugamba eggwanga ku by'okumusiibula neyanza sebo kusinziira ku nteekateeka ekyaliwo essaawa zino bodde siteeti yegirina tugenda kugifuna eddako olunaku lw'enkya tujja kugifunira ddala mu bujjuvu ejje ereetebwe ejja kutuusizibwa ku parishi ebunamwaya nga bwe nkitegedde bwetunaavaayo tujje wano ewaka era bwe tujja okusula ng'era bwe tugenda okusulawo olwaleero newankubadde ajja kuba taliiwo n'enkya tujja kuba n'omubiri gwe wano ku lunaku lw'okutaano tujja mutwala ekyengera ng'enteekateeka bw'ekyali era bwe tunaavaawo ku lw'omukaaga twolekere ekaliisizo wagenda okugalamizibwa ennaku ze ez'olubeerera ekitegeeza kyemane enteekateeka y'okumusibula bweba tekyuse wakusibula ku lunaku lw'omukaaga Kampala ajja kubanga amuvaamu olunaku lw'omukaaga tweyanziza nnyo tweyanzeige Ssentebe yali ku unviewed experience tuli wano ewa Tamale Mirundi kitegeeza nti siteti bwebanga etutte omubiri gwe nga yegulinatikumanya oba anaaweebwa state balio oba taagiweebwe naye nga sofa kyetuliko akugwe atulaba kyekyo nga ku Salt TV tuli ku unviewed experience akugwe agenda mu maaso n'okubanga otulaba kyetubatuusaako kyekiri kaakati wano ku mulabi waffe owa Salt TV embeera kakati yeeyo kungu baga okuwatandise dda ekiri mu ddiiro kyekyo nga mugenda mu maaso yesi akugwe abatulaba ekiriwo akyekyo akitugenda maaso n'okubanga atubatuusaako saawa zino mukulu sali abeera mukulu wa Tamale Mirundi kakati omugenzi nga kitalo nnyo mukama wange sebo kitalo nnyo tuli ku Salt TV katono nnyo twadde twagala tunyumizaako oba tubuulira kuko kugwe nga akuze ne Tamale ku bitonotono ku byafaayo bye Tamale ebifaayo bye maama yabyogedde simanyi ani yafuna ka kiliipu ako nga maama ali ku NBS
Tamale we yakoleranga program wabajitanga wanu maniso yakugamba nti omwana oyo yamuzaalanga abaana abalala era namugunjulanga ffe bwe twagigunjulwa era nabeera mwana nga mwana muwulize kakati nze ebbanga eddene okubeera ne Tamale namujja ku bakadde bange nemujjayo katumaliza ebintu katono nemujjayo nembeera naye nga nkyali e Lubaga namujjayo nkagenda mu senior one nemufunira mu senior two senior one e Lubaga mu Lubaga boys omujje kalisizo nga mujje kalisizo mukyala wange yasooka okugamba nti naye omwana ono namusomesaako nga yamusomesaako ng'ali mu teacher training practice aga naye omwana oyo mugezi lwaki omuleka mukyalo mujjeeyo ajje tubeere naye nemujjayo nemutwala e Lubaga natandika okusoma senior era nga tubeera ffenna ne tumuvinga ne tuva e Lubaga ne tujja tusenga kuno kuzana era nenzija naye so naamala naatuuka naamala siniya y'omukaaga kati siniya y'omukaaga webaamuwe Makerere naagamba nti ye tajja kukola swaswa tajja kukola ebo yadde ayagala birala naye baamuwadde sosowak sande tajja kukola ekyo so ntubeera naye naye eventually engeri gye nakolanga muno nensaba editor nomumutwalira nemugamba muto wange ono mutwaininge mu mawulire omwami obamuyitanga omugenzi Kamya George yali editor wa muno nga nze accountant waabwe so Kamya nakkiriza okumutwaininga naabeerawo nga tali ku pero tafuna musaala naye yamuwa chance enene nti yamukwasa ba reporters bonna eyakavalinganga mu kooti yagendanga naye eyakavalinganga mu press conference yamutwalanga bwe yabeeranga free so naafuna experience nene mu mawulire nene naye eventually netumuteeka ku payroll nafuuka munnamawulire wa muno naye nga era ku kavalinga parliament kooti na press conferences nga yaita bisomi era yaita bisomi by that time kakati wa breaking through abannalwanda bano bwe baddayo ewaabwe kubanga twamwembeedinga mu gurupu eyo abaddayo e Rwanda balwejema n'abalala bwe baagenda nakavalinga bulungi nnyo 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 lutalo lw'e Rwanda olwo nnyo kubanga muno yafunanga amawulire nga abampakwenda tezinnabagafuna ng'ava eri e Rwanda najja embalala n'aweereza sitole ne tugikuba era yabuusitinga nnyo muno kubanga twava ku copies 10 oba zaali 35 ne tugenda ku mutwalo yes yakola nnyo sitole z'e Rwanda ezo yakola nnyo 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 era by that time bali bamaze okumpa bwa general manager nze jjukira nga namuli wadinga nemuwa ekirabo olw'okavalinga n'okubuusitinga awa saturation nemuwa ekirabo kya kagaali bicycle kagamba yawadde muganda we biki biki omanyi abantu abamu tebalaba mazima naye nga bwolaba boost gye yakola okuva ku copies 135 nemutuuka ku mutwalo revenue yeyongera publicity yeyongera muno yadependinganga nnyo ku mawulire aga sports era nga tulina abasajja nga basekabembe omugenzi nga bawandiika sports ng'era olupapula ffe tumanyi nti balugula lwa sports naye Tamale yakyusa gondi abantu ne baagala ate
lead stories is avang in Rwanda. Kanga tuchia tunda lwa sports. Ne tutunda emboze ze Rwanda. So nakolera dala bulungi nyo. Eventually yakola amawulire agage. Yakola empapula bbiri. Sikyazijjukira mannya gaago. Budde okubanga liise naye nga yakola amawulire agage ng'ayambibwako omwami gwe bayitanga bya Ruhanga oba akyaliyo. Yali political assistant wa president. Bakolagana nnyo nabo. Nakola bulungi nnyo nakola empapula ze naye eventually nezitakola bulungi. Then mu period y'emu eyo tamale yeesimbawo ng'omubaka wa parliament wa Kyotera. Batate mbaji bagitoba Rakai district. Yeesimbawo era nze namutwala n'oku nomination day. Amvuga moroka yange ne mutwala ne tumunominatinga. Tutandika campaign. Campaign nakolera ddala nno nakola bulungi nnyo. Era twali tulowooza nti ajja kuwangula akalulu. Era ndowooza yakawangula. Naye omuserikale oyo wakati general bati Kayanja oyo. Burigeja nakolamu ekintu tamale kyamunyiza naga nti yeyavaako okuwangula kwe mu kalulu era nekimukola bubi nnyo ekyo kyakola setback nene nnyo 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 yakola setback nene nnyo mu bulamu bwe era teyaddayo kuba the same. Then eventually na picking ebyo bya bimeza ebya wabiranga ebimeza ebya ebyobugundi CBS nga balina ebimeza mambo bado nga nesimba erina nibakwatagana nnyo ne Nambooze era nze ndowooza nti amatanta ga Tamale n'ebyo bya bukufunavuna biki byava kufemu ne okumususuuta ababeeranga ku bimeeza gye baakolanga mu kubanga baatuukanga okugamba Tamale bw'osooka naye olunaamala okwogera abantu nga bagenda era nga yasembayo so ati izi ejo okumuwa ekintu ng'ekyo nti yalina okusembayo era byayogera buli omu awuliriza era biki tekimufuula omuntu omuzibuzibu naye nga baakola nnyo ne Nambooze bakyusa nnyo ebyobufuzi eby'omulembe ogwo baali bamukwano ddala nnyo ekyabatabula saakimanya naye nga baali bamukwano nnyo ddala then eventually Kayanja oyo yasobola okuriikinga awo tutamale namugamba onvumye oyombye okoze otya naye tekijja kuyamba ekyokumutima yasigalak naye waalijize n'otujoyininga nitukola ffenna nandibadde Tamale associatinga okugenda kwe mu state house ew'omukyala kyambadde naye nze nalaba Kayanja nga gye yasooka kukola approach agezeeko okutereeza embeera gyeyali atuusiza ku Tamale olw'obutawangula akalulu ate nga buli omu yali amanyi nti akalulu akawangudde nga awalize n'ogenda mu ki nokola n'omukulu eventually baamutwala Lwakitula n'amitinga president ekyaddako nti bamuwadde omulimu nga assistant press secretary wa president era nze namuvuga okumutwala e Nakasero okwasuminga his first day of duty najoyininga state house nakola ffe abaamulabanga ebweru situmanyi byamunda naye ffe twamulabanga yakola yateekangamu amaanyi mangi nnyo yakolanga yatambula nnyo ne president era bwabanga alina kyeyafuna mu state house kwali kutambula simanyi nti waliwo ensi president gye yagendamu
natagenda naye yafana NF office najikuma naye ate ye agamba nti bapanga ka disk nebateekamu ebigambo ebyali bivuma naye nga bagenze bapiikinga nga boona oba nti oyogedde wano awo ne bakasalayo ne bakagattagatta naye nga agamba nti si yabyogera bo bagatta ka teepu ne bamukyayisa omukulu n'amuyita era yatuma ne muzeeyo sabbiiti oyo bwe yali awadde ku bwa deputy inspector general police sabbiiti oyo yamutwala ne bakamupulayingira atugamba nti pulezidenti yamugamba nti obiwulidde munnange ebyo gwo badde obyogera ebyo gwo byenjogerako bwotyo bwonsasudde naye nayeegaana n'agamba nti bapanze bupanzi bintu sinze nabyogera eventually ne pulezidenti n'amugamba nti naye ndowooza obutulumi buyinza okuba nga bukumazeewo bwakuliddeko kubanga nange mpulira teepu eno erimu gwoyogera tewaliwo na koordineeta naye amagezi genkuwa nti ne baguba musota munene era obwo obutulumi bugulya n'olwekyo kakati nze kankugjeyo ene wange nkuwe obwa presidential advisor kakati ye teyakiwulira nti kirimu ekifo ky'obwa advisor yakirabanga omuntu amusudde ate edimotion naye nalina omukisa nti nakeerako wano ku makya nenzija mulabe ng'amaze okuva mu kifo ekyo ne mugamba pulezidenti olaba akuwadde obwa senior presidential advisor ng'ate ogambye nti babadde bamuga nti omuvuma nze ndaba akoze ekintu kinene nnyo era wantudde mu ofiisi n'okola obwa presidential advisor naga sijja bukola sijja bukola sijja kubeera advisor ogwo mulimu that's a welfare position nze sinaba kubeera musajja mukulu kukaddiwa nja kwekolera ebyange kanze kale ati obanga tuyagala kukola tunaakola tuti so all along naakola ebibi naabeera ku bimeeza ng'ali ku topics zezayagadde ate naakola bulungi naasobola n'okulabirira amakaage talina employment emanyiddwa for that period naye ate abaana n'abasomesa nandibadde ebiseera ebimu badde bizibu naye nga te siye muntu goga nti zeferia so naye frustrations sometimes nazo zituleetera obuzibu yali so much frustrated nti yali zootinga ku kunywa omwenge irresponsible kubanga fenna tugunywa sigaana naye nze sirowooza nti oyinza okunywesa omwenge ku makya kubanga you can imagine nti bwoba wanywedde omwenge ku makya n'ofuna abantu mu ofiisi noba nga wenna okyuma mwenge bakuyita musajja mutamiivu ne bwoba wanyweddeyo eccupa emu n'olwekyo yagunywa irresponsibly naye lwa frustrations yayitamu n'ayitamu yayitamu byamutuusa ku aha kakati ne gutandika okugonza omubiri gwe kubanga yatuuka ku leevu eyokuba nti yali addicted obeera addicted ku mwenge obulamu bwo butipendinga ku mwenge nti oba tonnagunywa towulira maanyi so buli kaseera oba olina okufunayo oba ogikokera bukeezi kunywa oba okolaki osobole okuba nti omubiri gulimu amaanyi so was addicted nga ne bwagamba atya nti yerwanika aguveeko nga kizibu negumunywa so bwe yalwala olwasooka kyamuaffectinga nnyo naye ate president era
nari chinga tuhimu ni wamu wa senti na agenda ke Kenya yo ni wamu janjaba na agufa kwe chisera atena agudamu na agudamu ngatalia zandugena kukua affectinga sima nilu achi connection echane miokufuna yama ugwe ni wamu wengi mbada tanywa sigala mbada simula mkonga anywa sigala na henga major cause of death temukulaba kwangu kabade mawugwe nemoni yoyo mazigaga nokugwamu nakolola atenza bagenda okola okebera okumanya ekimuliko balabena amazago ga damage mazokolebwa so oluno lwetumuzeemu yamala onoze wiki nga ali wano abamujjanjabira wano mutani waffe dokita waali awo ng'aleeta abasawo ne bamujjanjabira wano ng'abaleeta badokita mutabani waffe ng'aleeta badokita ne bamujjanjaba naye wano sande nali mpiseeko wano namusanga nga embeera sennungi naye mpita omukyalo namugamba manyi omuntu ono asaana ddwaliro nga mbibadde wano bamujjanjaba bamuteekako amazzi naye asaana ddwaliro I proposed into bagen ensambya kubanga nze mirundi gye ndwadde banzijanjabidde ensambya naye bannanga abasinga ne bagala tumutwale ekisubi ne tukkiriziganya tumutwale ekisubi ne bakola nabo bakoze omulimu muyitirivu nnyo bakoze kubanga bamusookeza mu ICU eventually ne bamuggyayo n'abira ku wooti n'ali kavalinga era Saturday, Sunday, last Sunday. Nali naye bulungi nnyo ne tunyumya. N'angamba omanyi, sisi wangamba okudde wa president kati nkikkiriza. Ngenda okuddayo nkolere Museveni. Kubanga nzijanjabye. Siraba lwaki simukolera. Baamubuzaabuza. Era amanyi nti wanudde waliwo abajja okukola ki? Abajja okukola apology ku by'okulimba omukulu. Make a change ready to go and work for him and with him. Naga no mwengi. Ndirede kacho guleka. Concentrating ku mirimo. Sunday with the Nemuganti kali. Tambula ki bwiru awo. Na koma una da kitanda che ne musibula ne mvaya around the 3. Ne mvaya renda bulira bwaka ne baganti awo either Monday or Tuesday. Kaja tusibula. Unfortunately, commander kwa nali confident nti ali bulungi saddayo kumulaba ku jo azeyo ana nasanga situation ekyuse ekyuse yayomba bulimbuna nawe yomba n'abasabo yomba n'abakazi tayagala kumukwatako biki omuganda yomanyi ogenda kufa bw'oba otandise n'okwejja kama kipaago yabadde nga either stressed namukambwe nnyo enafu badokita ne bajja ne bamutujjako ne bamuzaayo mu ICU nze nalabye aleekaana tayagala baagala okumpa emmere balowooza nti ndiwo okulya buli ze saagala mmere yaabwe ne bikyayinja bibayiira biki ebibwati kwegaba tayagala kulya nga tayagala kyoyo nga kyo kimuyombya sekendary ye ngaayagala kulya ku peesi ye so sikumuleetera nti omuleetera nafa ne bamutujjako ne bamutwala avuddeyo essaawa nga 12 ne batugamba nti bamutaddemu akapiira bongere okugyamu amazzi bamutaddeku okisijeni era ajja kuba bulungi tuvaayo nembeera wakaawo abadde nkooye vanga zasiize tuyimiridde abadde nkooye naye oluvannyuma ngamba musijja kwe bwenabulidde zambaali ng'ayogera nti pulogulaamu y'eggulo wagenda kubeerayo vice gundi prime minister agenda kwogera ku bali ababikibwa ebisasiro nengamba kanindiire manyi bantu bameka abafudde mbeera ku pulogulaamu eyo genza okufuya nga zambaali agamba nti agatalinda genda okulaba nga kisira batamala
omuwabuzi wa pulezidenti ku byamawulire yali pulezidenti sekuritari tamale mirundi atugenzeeko tetwazzeeyo kwebaka naye kyeneebunyiza ti muntu gwe nasibye naye ate okumulabira ku tivi ng'owebweru maybe naalifunyeeku kasimu oba okuva mu badokisa nibagaa nti ono atabuse bamugye naye tetwabaddewo kyansi eyo so anje ababadde babage nti baveeyo batuseeko kyewagambira nti bamusitressinga of course nange ku sande dokita yakiŋŋambako banamugamba si ku sande naye previously ng'ali mudde bwatyo ali stressed namugamba naye dokita lwaki omuntu ono ali stressed naliba dafidisiani amuliko nangamba gomwamisali ngaye bagambye tubuuzabuuza nnyo ebibuuzo badokita abato badde babuuza ate kati nange nimugaye njagala mumanye lwaki omuntu ono ali so stressed nangamba nti ayinza okubanga tayagala famiry ngaye ayinza okukyawa famireyo ayinza okubanga bwabalaba nga tabamanyidde ye ayina banne babonga nabo ayina banne ku social media mugende munoonye ku banne babeera nabo ku social media ojja kulaba enjawulo so yesterday ne batugamba nti famiry yandivuddeko owo bwetuorganizing okulaba ani gwasobola okwagala okubeera naye so babadde bavuddewo setendere nga mukulu bwato n'agenda nga mukulu we tebamulungamyako mu mbeera gye yali ayitamu counseling n'ebiringa ebyo maama wange ayogera n'akugamba nti omwana oyo yakulanga banne naye empisa embi yazijja wa Museveni genda opulayinga akantu ako ng'ali naava NBS yakugamba nti empisa embi yali yazijja wa Museveni bano bonna babusuula nobusuula yabeeranga naye ku puroguramu ku gundi kotopuledio naye bw'oba omunyiziza ayinza okukubira mu situdio era nalabako bwe baali balwana ne Muyanga Rutaayi so sometimes obadde omugendako mpola era bwobadde owulira ebigambo bye byabadde ayogera abadde akuga nti nze mukulu wange yanjiga bw'aba njagala tantumya ajja buziwakananga nti badde nkwagala kubanga namumanya tosobola kusika naye kulekana naye n'omusobola n'olwekyo twali tumugamba especially ku mwenge ogwo nga tumugamba naye omwenge oba wandigunywedde lwaggulu namugamba nze ngunywa ate nywa n'ogusingawo obukambwe for the last of about 40 years I've been taking John Walker Black Lady naye tuyinza kunsanga n'ondaba nti natamidde no I know when to take it namugamba omwenge gukendeeze ate kuwe time naye ndoza mu bintu byamu ebyo ebya social media oba bizibu nnyo byetaaga okuba nga omuntu anyweddeko kubanga olumusi muba mwevumba bwevumi mweyomba kuyombi neroza muntu n'akanula amaaso kitegeeza ndoza byetaaga okuba nga olina kootaddeyo naye twadde tumugamba setenet naye nga kyamala dde okufuuka bimala dde okufuuka addicted enteekateeka z'okumusiibula enteekateeka tulindiridde press secretary mukulu kirunda presidential assistant press secretary mukulu kirunda alabe puroguramu yaffe state house mwejjira mweyenyigamu naye bana bagiyisizza fe tukoze eyaffe olwaleero tuli wano era wetugenda okusula enkya ku lwokuna tujja kujja maiti mu funeral home ku saawa 3:00 tubeere ebunamwaya church Catholic Church tube nemmisa weneggwera wonna tujja kuba tumuleeta wano era we tujja okusula kakati ku Friday ku makya tujja kugendewo omukyala namba 2 ekyengera kyengera simanyi obuvizooni ze naye nga kyengera nga ku kyaki wansi wa kyaki eyekyengera tusomerewo mumisa awaka tusomerewo mumisa awaka then tusulewo era ekyengera
then Saturday kumachia tujja ku setting off saa ndezanga 3 tukende kalisizo era je tujja okusula tujja kuba n'ekitambiro kya misa ku saa nga 10 tusuleyo kati enkera ku Sunday era tujja kuya n'ekitambiro kya misa ku saa 4 then tuzika ku saa 8 tuyanze ge omukulu Sali ensaba kuli nyeri okubiri John omukulu John Sali omukulu John Sali nga ye mukulu wa Atamale Mirundi atuyanze zanyo tuyanze ge Danistan Busulwa muna maulire munange mulirano gocha biri nga muwagalana ayomo akuba hosting enyo Atamale Mirundi mu biseera bye ebyo weyabeereranga mutuufu ali hai tuli ku Sauti TV kikyo yinza okumujjukirako naddala shows ezo zemwabeerangamu ababiri webale nnyo Robert Mutebi wamu ne aba Sauti Media kusooka njala kusaasira abooluganda naffe ffenna media fraternity okufiirwa Atamale Mirundi Mirundi mujjukirako ekintu kimu kya bumalirivu obumalirivu nno positively and negatively bwamalirira okukyawa abeera amaliridde era ajja kulumba kuba Katonda lwali mujjulula era waliwoba alese ng'akyaye ng'avumye paka lwamujjuludde ate positively era bwakwagala newani yewaayo okukola ekintu ng'akikola paka kubanga ojja kukiziganya nange Atamale Mirundi olw'ebiseera ebyo nga tanayingiramu bino bya politics we nga Atamale Mirundi kuva ku Monday paka ku Sunday alina radio gy'abaako ne TV gy'abaako nga otuuka ekisaano gaba bannaye njagala Atamale Mirundi ajje ku show yange nga ku Monday ali en Tuesday ali Wednesday ali en ekiro misana era ndowooza kyamaitudde ne effect kubanga yakeeranga nnyo saa 10 n'emu ate ne yeebaka leeti ate ekirala musajja mugezi abadde alumba naye nga mu kulumba ebigambo emitwalo ebiri mwamu omutwalo ebituufu ate ebyamagezi muntu byajja mu kyova olaba teri yali amusinga listenership mu kiseera Atamale nga ali ku radio oba ku TV wonna nga bamunoonya kati ate abadde olumu tayagala kuwabulwa ne bwabanga mukyamu ayimirira ku nsonga ye banzi naweereza naye ku radio ebbanga kati ng'agenda olumu n'alumba General Poskovia na Lweyiso General na Lweyiso mu ekitiibwa mukadde wange waliwo byatukoze ffenna byantuusizaako kati mbeera ntya mabega omuzindaalo nze modoleta ate Atamale tandika okumuvuma kati kye nakolanga n'obwakabaka ng'abulumba kye nakolanga kasitampulira na Lweyiso nganzijako microphone eno eiye kuba olumu ebiyitamu ne wange naye yange nyijjako nganzijako monitor muzinga tekugogera nga looza ali kumpewo bwamala okuvuma awo nga nva mu bulango kuba yaba tabuulira nga najjeko ne sound monitor nga tukomawo kati nomu bamugamba ne oba ogenda kwoga ku bwakabaka na Lweyiso toba kumpewo Atamale enkeera yajja yajja buzina nga busuula sikyaddawo noli musiru nnyo lwaki bangaa nzija kumpewo lwaki onzijjako nga Atamale munaye nanga alekera okuvuma abantu b'olumba olumu tebalina musango naye twabituulamu ne tukkaanya naye ati yalekera awo era bwe yakikolanga nga mujja kumpolampola kusande nagenzeyo okumulaba nga tonatuuka kugendayo enkola ey'okutambulanga n'akaleediyo n'ennyondo yagitandikira mu biseera byo enkola yagitandikira mu biseera ebyo kubanga yatambulanga waliwo baatandikanga omuwaayiriza kati n'agula ka teepu rikooda twagezaako mugamba agule ka digiro waliwo obadigiro bwonyiga naye ng'ayagala ka teepu n'akyusa n'olumu ne bimubulako n'avuma abadurayiva abo abasirikale n'abavuma ka teepu kanye kaliwa naye nga yooyo kati era yatandika okufuna waliwo ennyondo gye yafunanga kubanga jjukira bye yayogeranga yanyiizanga abantu bangi kati bwamusanganga ne bamuvuma lumu waliwo luyatume dulayiva wetwalibwa nga nali mumotoka ye nga tuli awo ku kwinizwe tuli mu jamu omusajja najja tulumbe kuba yamala yatitula maaso natule mabega amuluma n'agamba nno nja kutandika okutambulanga n'asidi wange naki n'ennyondo asidi nte yatambula kona yali alimba kubanga nyina asidi wa naye ng'alimba ate nga mutiitizi Atamale oyo gw'olaba naye ng'abeera ayogera mutiitizi akyasinza okuwa ekika kya waggulu naye ng'ennyondo yakafuna n'abeera nako neyamala ekiseera n'akavaako kwegamba ye musajja abadde humorous abadde informative and informed ate ng'ali dedicated and committed ku kintu kyewaayo okukola mukulu w'essali atugambye nti obulamu bwe bwakyuka nnyo bwayingira politics akalo ne kagaana naye ate era bwakyuka nnyo bwe baamuleetera akatambi nti avuma pulezidenti eyo si yeritandikwa y'okutandika okutambula n'erikooda
Aha. Kati bwe yatandika tata sali kya bagambi kitufu kuwanga bwe bamutwala mu state house nga bamujjako ekifo kya deputy president kya senior press secretary kuba yali afuze senior nga linda akyaliyo kakati nkera kumacha yankubire si unanga bambadde bambadde bansudde kujirikiti kya ngamba bansudde kujirikiti watu alina show bamujjako lero ngenja tulina show ku Monday nga bansudde kujirikiti nimuga jiki otegeza kimbusi presidential advisor sizolo kugena mu welfare position we Museveni kati bamutomeza awe yatandika okutambula ne rikoda ye kubanga bamuzanyira omanye bya mawulire ne social media nga bagatte yibo wagamba oli musiru kati bali kuba yogeranga bigabo bingi Museveni wali ajate ka Museveni nanga toli musiru kati jjajja yali tanabitegeera bino nti bisoboka jukira social media akatinga kati jeno Museveni ta tabimanyi kati bagatta gatanga oli avuka saga mumpito musiru nubo bago onyiga naye kirungi yamufunira ekifo ekirala naye yagaana okukola era wadde omuyita presidential advisor muganda wange ayinza okulyamu omuntu era embeera yatandika okukyukakyuka n'anywa nnyo ate nga mukambwe nnyo kubanga n'obukambwe afudde nabwo kusaani nagendayo mulava naye alina obupiira buna kamu kammere kamu kakufuka kamu kamuja mazima ogwe naye waliwo omukyala omu yayamu omukyala we amugamba kola bwoti ha yatabuka nayimirye bwati obupiira ne buvaamu tuyita abasawo batuyambekaawo ate ng'eddoboozi abakali bake nga n'ogamba nti even in death oba on sick bed abadde characters ze tazivaamu naye nga bwati nga twamumanyire era omukyala yadde bamuyombesa bade tebavaawo nga bakola ogwabwe okujjanjaba they knew the person they had and they have wakola naye emyaka emeka nga tumalirize nakola naye emyaka mukaaga kuba mukulu wange Beyond Africa damulire yafa yasooka okukola program eyo kwatiwaako ku top radio bwe yafa nenjikwatamu emyaka mukaaga paka lwe navaayo infact navaayo ne bwe navaayo nanga asobola kola na mutundala naavaayo agezaako okumuzaayo agaana paka kati afune talinyeeri atuyanziza nnyo tuyanzege omukulu Dan Stan Busulwa munamawulire munnange legend nganze wadde sinnaba kumutuuka tuliko anniversary experience akumwe abagenda maaso n'okutulaba tuli wano ku famire eya mugenzi kakati atamale mirundi nga tugenda maaso n'okubalaga enteekateeka kakati ezimusiibula mutegedde ku kitundu ku nteekateeka zino era kakati tulinda biddako era abalinda obudde bwonna lunaku olw'enkya omubiri gwe gujja kutuukira erudde eri nga bategeezezza naye kakati ekiriwo asofa wano we tuli kyekino nga tugenda maaso n'okubanga tukibalaga anniversary experience tamale mirundi ate essaawa ez'okumusiibula azitulimu kugwe agenda maaso n'okutulaba omulabi waffe owa Salt TV embeera bwetyo bweri embeera ekituufu ekyo kiri nti yakiyongobero embeera yannaku ddala akubanga ebimwogeddwako byebyo okuva mu abo abamumanyi ate n'okutusingako nabutya bwe yakula byebyo bye mugenze maaso n'okubanga ate emuwulira okuviira ddala mu buto bamutunyumiriza paka mu bukulu ekyo bwe kityo bwe kiri erudda eyo tugambye nti tuli ku anniversary experience kugwe agenda maaso n'okutulaba yakusobola okubaako ekigambo kimu bibiri byenfunako ku omu ku baana abatamale mirundi nkugambye nti kati kusaasira famire kwekuliwo kusaasira famire kwekuliwo kugwe atulaba ku Salt ATV bulaza nga kitalo ekya taata kitalo nnyo ekyamuzeeyi byazze bubi ki kyoyinza okubanga oba biki byoyinza okubanga kati mugenzi ojjukira ku taata bingi taata abadde muntu w'abantu lwayagala abantu taata abadde ayogera amazima buli waabeera nga ayogera amazima nayogalana gakunyiza taata abadde alina omukwano nga ffe tumuyita taata w'abangi kuba abantu bonna bonna abangi ng'otambula ne muzeeyi mu kibuga abantu ne bakuyimiriza nti obamanyina bamanya ne babayimiriza essaawa namba n'ayogera nabo ne bebuuza gye yabamanyira so abadde taata w'abangi taata abadde alina omukwano eri abaana be bonna bonna nga ffena atwagala era ng'akiraga ffe muzeeyi tubadde tetukola nsobi ne ku somero gye twasomeranga muzeeyi tyajjanko naku
na kuscolding nze nakolanga strike ekitubu abali ekitubu bayinza okubuulira muzeeyi teyankubangako muzeeyi yajjanga mu meeting akasayiwa katwala nadira nadda ku saidi yange nga bwe mba muve wakayinza okuyombesa naye nga bwatuuka mu bantu adda ku saidi muzeeyi abadde akuuma ebyama muzeeyi abadde ayina omukwano ate muzeeyi abadde ayina ensonyi ng'asonyiwa lw'okubba kuba muzeeyi akoledde gavumenti emyaka egyo ogulozaano gwegandibadde amaka ge abantu babbi ne muzeeyi tabbanguko era zino ntuuyo ze z'olaba wano ye muzeeyi oyo sitaata bigambo ki byewasemba okuba biwasembye okwogera kuko naye tubireke ebyo bigambo biri emotional nayo tubireke taata nabadde naye mudwaliro nze kenye nabadde naye netu ng'agezaako okufuna treatment ye esembayo naye binuma tubireke ebyo tubireke kyemmanyi taata bwe yeesimbawo nga anko sali bwatugambye bwe yeesimbawo eri ekyotera oyinza okuba waliwo ng'oli muto oba nga tewaliiwo naye kyoyinza okuba nga waliwo ng'oli mukulu kyekino ekyokumuzanyira obutambi mu maaso ga Museveni nga bakyogedde bwe bagamba nti bwamu frustratinga nnyo yabigamba koko ng'omwana ng'omutabani muzeeyi nze nali mukulu muzeeyi weyakolera ebintu ebyo ne weyeesimbirawo nali nsoma kitobo I think mwes 3 mwes 4 sijukira naye nali nsoma kitobo I think mwes 2 nali nsoma kitobo nzijukira bulungi campaigns ze bamubba akaluya agamba bamubba sinza be verifying muzeeyi yali munnamawulire ebiseera ebyo nga sali nga bano bannamawulire b'ennaku zino ng'ayogera bali empoza bala naye ng'ayogera ensonga ze era yabuuzanga pulezidenti ebibuuzo ebyamukanuzanga amaaso muzeeyi yakolanga yalina amawulire ge nga bagayita lipoota naakola amawulire yakola amawulire mangi naye nga muzeeyi yabeeranga mu mawulire ge ng'agagala ngaera alina amawulire ge okukola omuze ge yawandiikanga ku typewriter ngaera typewriter ye bwe yabanga yagirese mu makkati n'ojja n'ogikuwonamu nedda emabega nga muzeeyi ajja kuba mukambwe gye muli so muzeeyi ebintu bye yakola nga yabikola nakwagala muzeeyi yabuuzanga ebibuuzo nga tebiri ennaku zino tubuuza ebibuuzo nga baabasasudde naye ng'olina kyoyagala okuggusa olumu nga tubuuza byakusasulwa muzeeyi yabuuzanga bibuuzo bizimba ggwanga ye muzeeyi kati oluwali avudde mu state house kubanga bakwogeddeko nga naye yali turning point mu bulamu bwe muzeeyi bwe yava mu state house definitely obulamu bwe bwakyuka muzeeyi felt betrayed n'abantu be yali akolanga nabo nti yasavinga emyaka 14 ne bamugoba according to him ng'embwa muzeeyi ebintu ebyo byamulumanga era yatutuuzanga awo n'atugamba abantu bano tebansiimye muzeeyi ekyasinga omumuluma abantu abaafujinga tips ezaagenda ewa pulezidenti ye agamba singa pulezidenti yalinga amini oba bapulezidenti abalala pulezidenti muzeeyi singa mufu kuba bamusibako ebintu byataakola ate n'atabibwa mukisa kwennyonnyolako ndowooza ye mukulaba kwe that's why yalinga frustrated yalinga bitter n'abantu ye be yalowoozanga nti bamukola ki bamwogerako oba bamufujingako tape n'ebigambo ebitaali bituufu so kibula muzeeyi ye olutalo terwaggwa n'abantu abo maybe mukufa abasonyiye naye tetumanyi yali so he could not believe nti abantu beyakolera bamukola ki bamulyamu olukwe I think ye regret esinga era obulamu bwakyuka muzeeyi n'atuuka nga n'addamu kkeewaka n'addayo ku drawing board n'addamu okuyiya obulamu bupya era ffe twanyumyanga naye muzeeyi yafutuwanga obudde bwe yava mu state house kifo kye twafunamu kyalina obudde wajjanga ku sande n'okinyumya naye ng'omukubira essimu nga muzeeyi ne bwoba olina birthday muwala wange olumu yagenda nakola omusango kusomera nemukubira nemugamba muzeeyi kimanyi mulange yakoze bwati nangamba genda kujja mbavume kugamba yatuwa obudde mukirungi oba bubi naye yatuwanga obudde fe abaana n'abazukulu be yabawanga obudde yajjanga ewange ku sande n'atula muzeeyi abadde ayagala nyenyama y'embuzi n'ali akanyama k'embuzi nemunyumya kyatakulanga nga akyali mu state house kuba yali asobolanga almost buli kaseera so twafunamu naye ate nakyo kyalimu ekibi ku saidi bagamba the dead are not dead nfunye omukisa okusinkana baka ekigambo kyoweereza dati wadde ontaliiwo netukkiriza nti waali I think muzeeyi si kigambo kigenda kimuweereza I think muzeeyi atulekedde omukululo munene
famamu amanyage getukosa nze John Tamale Mirundi naye amanyage bwenga kozesa omuntu iza kwagala oba kuchawa era omuntu agenda kutanaga oli mutabani we muzee atukolidde erinnya omuntu muzee tatuwadde sente muzee itane sente za tuwa ne muzee atukolidde ekintu omuzadde kyatasula kuwa ne sente zisula kigula akoze emikwano muzee abadde aina